anti tukanjude olwalero tuze okusomesa kubutya boyinza okutandika nenusu enkumi bili nofuka nagaga bijondolo. How do you start with only 2,000 and you become a millionaire? Rainbow Sanyu Lubelera. Nate olunaku olwalero ngenda kugamba nti tandika okukola, vamu kuzanya, vamu kunyumira, vamu kulera engalo, vamu kubera ku WhatsApp, vamu kubera ku YouTube, vamu kubera ku Instagram, vamu kubera ku computer, onyumira music, onyumira buli kimu. No, tandika okukola. Vamu kulera engalo, vamu kubera ku mikwano egitagenda kuzimba, vamu kubera mu kuzanya, vamu kubera mu kunyumirwa ebintu ebitakugasa, vamu kubera mu betting, betting si mulimu, vamu kubera mu bintu ebyo ebitakugasa ebitagenda kutuusa bolo yo. Kiki kyoyagala? Tandika okukola. Vamu byokugamba nti sirina sente ate sirina kitandika ate natuluka nte ate bijatuuka mu maaso bigaane, bwobanga wetaaga kukadde kwotalina, vamu byokugamba nti sirina sente. Tandika neza entono zoyina, tandika n'enkumi ebbiri, ogenda kulaba nga kakadde okafunye gye bujja. Olwaleero bw'otandika enkya tugenda kuba kyekimu. Olwaleero bw'otandika enkya tugenda kubeera nga otambuza bigere. Kikyentegeeza olwaleero bw'oteekamu 12,000 ekyo ojja kwongeramu 12,000 zigenda kuba 14,000. Naye olunaku olwaleero nkugamba, bw'oba olina kyoyagala, ng'owulira olina kyoyagala okutuukiriza, ng'owulira olina woyagala okuba, tandika n'ekyo ekitono kyolina. Mwegayaaza nnyo emugaana okutandika okukola. Nogamba zijja kumala kuwera. Zinaawera ddi nga ate olina ebizibu? Zinaawera ddi nga weetaaga smartphone? Zinaawera ddi ng'oyagala omukazi? Zinaawera ddi ng'oyagala okwambala engatto ezinyuma? Olinda ziwere, olinda ziwere, z'olinda ziwere ate ze zitambula. Nkusekereni. Gamba nti olwaleero ki kye neetaaga mu bulamu bwange? Neetaaga okuzimba kalina. Neetaaga sente mmeka? Neetaaga obukadde 10. Nyinza bufuna ntya? Nina okunoonya omulimu. Mulimu ki gwe nnyinza okukola okugenda okuntuusa ku bukadde obwo 10 nsobole okuzimba ennyumba? Mulimu ki gwe nnyinza okukola okugenda okuntuusa ku bukadde 10 nsobole okuzimba ennyumba eyo gye neetaaga? Kalina. Neetaaga omulimu nga gw'amaanyi. Ha! Nyenda gujja wasaasoma. Oh! Gamba! Okay! Nyinza tandika naki? Ogwo okusima tooyi gyeguli, sooka ogenda ogunoonye. Gyayo emitwalo gy'ebiri okusima tooyi. Ku bukadde 10 osigaliza obukadde 9 mu 998. Naye obuzibu bwe bubeera buli wano, kwe kufuna egyo emitwalo ebiri n'ogenda mu micakalo, n'ogenda ku WhatsApp olwo ogula data. Nkusegeredde, vidiyo eno ngiteerayo abantu abaagala kubako ne kibakyusa obulamu bwabwe. Naye ekyewuunyisa, emitwalo ebiri w'ogifuna kikyokola? Ogenda mu betting, ogula data wa WhatsApp, Facebook yiyo ogenze, onyumiddwa bino ebizannyo ebitalina mugaso ebitakugasa. Zaala wuyo yagadde okulya obulungi. Maama wuyo yagadde okwambala obulungi. Emitwalo ebiri tewali, osigaza ki? Naye ate singa egyo emitwalo ebiri ogambye njagala ennyumba, njagala kalina, neetaaga obukadde 10, kolo lunaku olwo lw'ofunye emitwalo egyo ebiri ogikutte, ogitutte mu kirombe, osasudde ku z'omusenyu. Olaba ne emmotoka ebadde y'emitwalo 15 efuuse ya 13. Lwaki osasuddeko emitwalo ebiri? Ddayo okole emitwalo emirala ebiri gigattekeera. Ogenda mu nnaku nga 3 ogenda okuba omaze okugula emmotoka y'omusajja, ennyumba olwo ogitandise ogikola. Naye w'onoolindira okuweza obukadde 10 olyoka ozimba ennyumba ng'okaddiye, ng'okuze, ng'amalevu gazzeeno, entama ziguddemu zi, buli kimu nga kiguddemu, ng'amba ng'okaddiye tokyasobola. Ebitumalamu amaanyi be bantu. Abantu boogera, abantu banyumya, abantu balina emimwa. Oyo naayitandise tagenda kumalako, oyo naayitandise bigenda kugwira mu mwezi. Bizinesi gy'atandise tajja kusobola, talina sente, sente azijja wa? Ebyo bitumalamu amaanyi. Gwe nno mukazi wadde nkusaasidde, oyo nona sente zo za bwereere. Ebyo tebirina mugaso. Togenda kufuuka w'amaanyi mu entertainment industry. Baswadde ekyo nkubuulira.
Oya kugamba nti tugenda kufuka wa amaanyi tugambe mu entertainment industry aswadde kubanga woba oyina ekigendererwa. Ekigendererwa kya mugaso nnyo. Awo naaba yasama mbu togenda kufuka wa amaanyi mu business yegenda kugwa mwezi gumu. Mbwera entertainment industry tojja gisobola. Mbwera yeetaaga ebintu bingi, yeetaaga kino, yeetaaga kiri, yeetaaga kiri, obukaddenga 10 okutandika. Batunuulire, butunuulizi, bagambe kale kanyunoneza ange kasita temwankolerako asiriwala zizo bwoba oyina ekigendererwa ng'owulira oyagala okubeerako ow'amaanyi tugambe mu entertainment industry fuuka ekyo kyagale kirowoozeeko kikolerere kiteekemu buli 10 kyoyina kitegeeza ojja kufuuka ekyo kyoyagala wali mwana muto nzijukira nga bakakuzaala watu osobola kwogera, watu osobola kutambula, bakuyigiriza buyigiriza, omubiri ne gukikwata, ne gukiyiga. Mukuyita, wali tomanyi linnya lyo, erinnya eryo walitegeera otya. Just bwongo okuwulira repeated actions, nga baddamu bakyogera junior jangu, junior tojja, junior agenda, junior yakaba, junior yakola ki, junior yasirika, junior yakwata amata, bintu ebyo. N'ofunikiranga otegedde nti bakuyita junior. Kiki entegeeza? Obwongo bwo osobola obuzimba n'obuzimbira ku kintu ekirungi ky'obadde tomanyi n'okimanya. Weli wa luzungu abaasoma mu njulire wali omanyi ekigambo kye bayita beat? No, never. Naye essaawa ya leero okimanyi because baakikuyingiza mu bwongo bwo. Buli lunaku wakiwuliranga beat the drum, beat n'afuuka beat ne kigenda mu bwongo. Notandika okutegeera nti beat kuba kuba. Bw'oba oyize ekigambo beat, lwaki toyiga kukola? Lwaki toyiga kulemera ku kintu ky'oyagala? Ng'oyize ekigambo beat, ng'oyize we bakuyita, kubanga wali tomanyi we bakuyita. Obwongo bwo kintu kikulu, kisseemu ekitiibwa. Ssa mu bwongo bwo ekitiibwa. Bukozesa ekyo ky'oyagala, wabula tobuleetera bwo. Kukozesa kyebwagala. Eyo nsonga nkulu. Obwongo bwo bukozese ky'oyagala, wabula tobuleetera bwo kukozesa kyebwagala. Oyo anaalinda okutandika ng'amaze okufuna akakadde, naawe atandise n'enkumi ebbiri ng'olina ekiruubirirwa ky'akakadde, ogenda mubeera siteepusi nnyingi nnyo. Anaaba atandika, gwe ng'oledde okutandika wakumala, oli mu kutambula. Enjawulo yeeyo. Bw'onootandika n'oyo akulaba anakwatibwa ekisa lwajja okuyamba. Natawe mulina obisanga bagira Rainbow Sanyu Lubeerera ogwo mukutu gwa YouTube. If you're new here, make sure you subscribe and you hit the bell so that you can be notified whenever I upload a new video. Bw'oba onyumiddwa video, like, share, and you comment. Rainbow Sanyu Lubeerera.